Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa LN256 mugende maaso n'ogyegattako. Olwaleero tegere tulabe enfumba gy'ofumbamu omukyere guno nga bw'ogenda okulaba. Omukyere gwo tugenda gufumba mu nfumba eyo ennyangu eyanguwa ate gugenda kusiikibwa. N'olwekyo njagadde olabe enfumba gye tugenda okufumbamu omukyere guno. Teeka essefuliya ku kyoto, teekamu butto, bw'omala teekamu obutungulu. Kati obutungulu buno tobusiiriiza nedda, just bw'omala oteekemu galiki wamu n'akatangawuuzi otabule nga bw'olaba. Bw'omala oteekemu ennyaanya. Omukyere guno tugenda gufumba, obutungulu tetugenda busiiriiza, just kubusiika busiisi. Bwe tumala tugenda kuteekamu omukyere nga bw'ogenda okulaba. Teekamu omunnyo. Kakati bw'oba olina gwe bayita piraawo masala beera ng'omuteekamu. Osobola okuteekamu obusaanikiro obwo bubiri, kisinziira bungi bwa mukyere gw'ogenda okufumba. Kati nze ngenda kufumba kiro. Omukyere gwe bayita ogwa supa ngenda kufumba kiro. Ntaddemu obusaanikira bubiri obwa piraawo masala. Jjukira piraawo masala oyo mulungi nnyo muteeka mu mukyere. Kati teekamu amazzi. Ngenda kufumba kiro egendamu ebikopo 4 eby'amazzi. Omukyere gwegwo gwe ngenda okufumba nga bw'olaba. Omukyere guno tugusiise mu nsiike eyo ennyangu eyanguwa. Nga tugenda kumala kusiiriza butungulu nedda. Kati omukyere guno beera ng'ogwozaako n'oluvannyuma beera ng'oguteekamu mu mazzi ago nga gatokose nga bw'olaba. Bw'omala okuguteekamu beera ng'otabulamu. Gutokota. Bwe gutokota teekamu green paper nga gutokose. Suulamu green paper, oteekemu kootimeeri naye musuulemu bw'otyo. Omukyere gwaffe gugenda kubeera n'akawoowo akalungi, gugenda kubeera muwoomu. Abasinga ndowooza enfumba eyo mugitegeera. Bw'omala bikkako. Kati mu kubikkako omukyere ogwo gugenda kutokota nga bw'ogutabulamu gugenda kkalira amazzi. Kasita gakalya ne gatuuka nga bw'olaba awo, omukyere ogwo amazzi gaba gaweddemu. Oba olina okuggyako omuliro ku ssigiri, toolako omuliro, kusigaleko omuliro mutono. Nga bwe nagamba nti omukyere gujja bbugumo, n'olwekyo ggyako omuliro ku ssigiri. Kendeeza omuliro n'oluvannyuma beera ng'oguzzaako. Kati guleke gubeereko. Ogera ekiseera n'oddamu n'obeera ng'otabulamukko. N'oluvannyuma guleke gubeereko. Kati genda okole emirimu gyo. Awo guba guwedde, guba guyidde. Nga bw'ogulaba gugwo omukyere gwaffe gufaananye bwe gutyo nga bw'ogulaba ku ssowaani. Bwe gutyo bwe gugenda okufaanana. Njagadde tulabe enfumba gy'ofumbamu omukyere ogwo mu nfumba eyo nga bw'olabye. Enfumba eyo gye tufumbyemu omukyere ogwo, enfumba eyo eyanguya. Kwegamba omukyere gwanguwa okujja mu bwangu. N'olwekyo fumba omukyere nga bw'olabye, kigenda kubeera ddala kirungi nnyo. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa LN256 mugende mu maaso n'ogyegattako. Mubeere bulungi, mweraba.